Tandika. Ah, weewaawo anaalaba enkuba asooka bendano kyokka eyeganya omunyi ataleka awombayo naye mwagale ennono jukiza nannono n'olulasa nga nasawuseemu eggono nze owolulasa nga eyenziizeemu akaayo ng'oluganda amunyisa olutaliiko kkomo sekono tawanyisibwa nfa ekkabyo olwaba engono kumwe batulaze enkano Guno omwana gwa wano gwavaako entalo. Kawakula ntalo yatonkeza muli akasassa. Yava gy'avudde ayagala kugwefuga, gwafuuka ndi balwanya towakana nkulya ennusu. Bwe yali ey'olubanja no teyasasula bwe yakkuta, bwe yatuula mu ntebe n'atuula ekikijama naye musajja mukulu kiwajjano oba kibuutongululu. Bannange tokkuta Uganda ng'erabye. Abaana ba wano bakunduze nga makunsu, abaana ba bali bo bagejja nga kisekenya. Olumugambako ate n'asongoza omumwa, olumugambako ate n'asongoza omumwa. Mukuubiza ensonyi ajooga ab'eŋŋoma ng'ekirengerenge akyokoza nnyini ttaka. Nteesa mulya lusaalo, ekisaali kibi kireke. Obisse ku luzaalo kkiriza luno luwalo. Omega toluma kkiriza oli muwanguzi. Aa omega toluma kkiriza oli muwanguzi. Zaaya oe azaya zaya, zaaya oe azaya zayiza, zaaya oe azaya zaya, zaaya oe mukulu nga tunaakuweerera, tunaakuliirira nno amawaatangulu naye ebyo yabigenze ku luno otentebe. Omwana w'embogo asumikibwa engule. Nze omwana w'embuga mpulira nkukkuse. Kyenva nawupa njiguza abantu bo nga nsengeka mpola enyiiyo ziggusa obubaka ntembete obakyusa bave mu ebyo eby'endogobanye zibutikira abato kale abaganda muliwa namwe abakuno buno obubaka bwakusuulana nabe yasensera ekiswa nakinala kumutakulunga biki kyawo bakulunga busa eh banange oguwuka guguno bagundaze wano ogwenkulunga nankani njagala nakivuma munne nti olinga enkulunga mazi ate munange bakivumira ddala abantu eh! ti olinga enkulunga mm. eh! ekyo mm. yiiyo enkulunga busa yiiyo eh, owente ate oba noba omuntu ebukulunga kirina emigaso gyakyo abali mu nsonga y'obujjajja bakimanyi emigaso gyakyo gye kikola era gikiyina kati kabona totuwadde ku migaso gyakyo notuwayo gumu emigaso gyakyo egisooka ekiwuka ekyo naddala omuntu ng'alina omuntu gw'ayagala okweggyako eh. abadde amufuukidde namulanda ng'amabere g'embwa eh. ekiwuka ekigattibwa mu ddagala erimu hmm. ne liba nga lifunye amaanyi olw'ekiwuka ekyo kino nga weri nkulunga nankani eh, kituufu nnyo nange wenjagala onveeko n'ebirala bangi nnyo eddagala teriggwayo buli omu okusinziira ku kujajjaawe alina hmm. engeri gy'alimuga nti kyuseemu wooti hmm. lisobole okufuna amaanyi n'emigaso emirala mingi n'emirala mingi mm. gwa amwetaaga ng'oyagala mukutuuseko kabona yita ku 0781 599 343 oyinza okuba olina akufuukidde olukookobe ng'oyagala kumwetakkuluzaako kabona ajja kukuyamba olaba eyo enkulunga nankani gyatulaze ekibuga ekyo nno kirina erinnya eddala kiyitibwa ddekabusa obadde olimanya erinnya lyakyo kiyitibwa ddekabusa erinnya lyakisaanira bannange nze nno ogwo omugaso omugaso mbadde sigutegeera kabona abajidde yatunyonyodde omugaso ogwo olunaku luno olwaleero kati kambasomeseko ku muti guno omuti gw'entula oba ntula nnene oba ntula guno obutono bukatunkuma tuguyita omuyaji bwe guba gumu naye bwe giba mingi tugiyita emiyaji muwulira nnyo ekisooka ekigamba nti enkuba yakubye abantu b'e Kayanja yabalese bafumbya ki miyagi enkuba yatonnye mu bibbo abantu yabalese bafumbya miyagi gino gye baali boogerako gino lwakuba nti gino mibisi naye wegikala mwana wa tulabira ddala nga enku naye ate mu buwangwa bwa Buganda tegifumba kizira okufumbisa omuyaji oba omuti gw'entula kizira era bw'ogufumbisa oba omenye omuzizo omukulu ennyo ogutamenyebwa otegedde naye olw'okuba nti nno enkuba bw'etonnya abantu basoberwa talina nku ate buno bwo bwe buba nga bukaze enkuba ne bweba etonye ng'ebukubidde mu luggya bw'obuteeka mu kyoto mwana wattu bumala ne bwaka n'ate enku ennene tezaaka nkuba ng'ezikubidde mu luggya kati abantu bafumbisanga emiyagi gino nga bamenya omuzizo lwa buyingirwa eh, buba buyingirwa era baaba ku nsonga eyo eh. awo wenyini ku miyaji egyo eh, lwaki omuganda hmm. lwaki twogera nnyo ku muganda ono hmm. kuba mukimanyi omuganda hmm. yagatta amawanga gonna webale nnyo webale nnyo nti yava oba yakola omuganda kamukamu gwe muganda buterevu naye omulamwa ogugamba nti lwaki omuntu oba omuganda oba omuntu naddala ng'aliko ensonga mm. teyandifumbisiza miyagi mm. oba emiti gy'entula kitundu kya balongo era waliwo nakayimba akagamba omulongo tanoga ntula mm. analiira analiira akasukusuku wewava obuyinza obwo nti oba noba ofumbisiza emiti gino eno ate nga ekijjulo si kyofumbye tumanyi nti tusooka kugabula balongo webale nnyo kitegeeza abalongo abo oba mm. tokyabagabudde mm. omenya omuzizo Okwesiza ku bintu ebimu bye baziza. Weewaawo kambazeeyo. Weewaawo weebale nnyo okubampeereza ate kambongereyo ate ensonga eyo nayo bagitegeerere ddala. Ate era n'ekirala mu nsinza ennono bw'oba nga onoobaako onootulako mu ntindi weewala okuzirya e, tozirya bw'oba onootulako mu ntindi. Banaffe abali mu nzikiriza yaffe ey'obuwangwa muntegedde, entindi mugimanyi, ekifo omulaguzi w'atuula okulagula ensonga. Aha, kakati ze zentula ze bayogerako. Gundi afumbya miyagi. Omuntu okufumbya emiyagi kitegeeza aba ali mu mbeera ya kusoberwa nnyo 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 nnyo. Era enkuba yabakubye yabalese bafumbya miyagi, ebeera enkuba yatonnye nnyo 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 okutuuka n'okuba nti omuntu amenya n'omuzizo ogutamenyebwa. Kale katubaagale nnyo ate tukyabaagala, tujja kubaagalira ddala kubanga nammwe mutwagala okukamala. Mwebale nnyo, mwebale ddala, mutwagadde kwa mwaka kutuusa bikongoliro mujjanga kwa nkuba Nakibenge yatumalira ebyalo. Katuberekereze ate tunaddamu ne tugana kubanga emboozi teba nkadde aginyumya yagikaddiya. Mbadde ne mukulu Frank wa M Frank Media nga bulijjo, ate mubeereyo mirembe bakulu, tunawuliziganya. Ssaabasajja Kabaka awangale.